Abakwate kuliko Sali Sulaiman asomera e Jerusalem School of Health Science Edila, Konde Sam 18 ne Sentongo Faruk 27 nga bano batuze be mayanga yanga mu muluka gwe nanga mugombolola y'ekimenyedde. Bano okukwatibwa kiddiridde munnaabwe Sentongo okuwulira ekizindaalo nga balanga nti omwana wa Haji Juma abuze n'ategeeza ku mikwano nga Sali Sulaiman ne Konde bwe bamuwambye kubanga bamuteeka mu ddiiru n'agigaana nti tagisobola. Kutaka nanyuse kutaka sawa biri kitundu bano baleta ddiiru nga baagala okuwamba nti bawamba abaana babakaga lwawulidde ekirango nengendayo ajati ne mugamba nti nno waliwo abateesa ne mbagire w'abantu kati nzi mba mwendi ani yakutuma ani yakutuma tuŋŋamba bya ofiisi obuulira nze ani yakutuma ani akutuma badde jongena mukatale nenyemerera okugalagi mu mbiriizi kati oyo omwana yabadde n'omuvubuka babadde bamuyita yanga bwadduka bwagenda wa mama we bwadduka kati yabadde ajja bw'ati nandaba nga ndi awo nyimiridde kagaali n'akakwata ku bw'ati nemubuuza jamawe yagala kuvugamu naŋŋamba nti ye era nemuvugiramu awo bwentyo bwentyo mpola era abantu baawo bandabye kati we namaliriza okumuvuga nabadde eŋŋenda eringe wannamu naŋŋamba nkooye neŋŋamba okooye kale kankuzeeyo wa maama nga maama we namulabye edda ali mu bugoye nemuleeta okadala k'abalumbi okadala k'abalumbi okukyoya mujje. Omwana yazuulidde ssaawa nga 8 ng'akaabira mu faamu mu nsiko era neyamulowooza yasoose kutya ng'alowooza nti muzimu. Okugenda okunoonyereza nga waliwo omuvubuka omu ku bakutte omupoliisi yakutte nga y'omu ku badde bawambye omwana ate omukisa mungi olwabakutte tebeeganye bakkiriza omwana kye badde bamuwambye batulaga waliwo omuntu ali mabega w'ekyo ekisaayo kye tusaba poliisi ekole omulimu gwayo ebeere nga etuwa kunyumisa ekyakulya. Abakwate kati tulese bakuumirwa ku poliisi y'ekimenyedde nga naye tusobodde okunoonya ku mwogezi wa poliisi mu ggwanga n'annyonnyola ku nsonga eno. Bano balonkomye omugagga gwe bakola naye emirimu ategerekeseeko erya Obonyo nga wenjogerera naye akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi y'e Naggalama. Omwana ani yakutuma ani yakutuma tuŋŋamba bya ofiisi obuulira nze ani yakutuma ani akutuma.